Planet Earth ebaddewo okumala emyaka mingi era nga eyise mu bizibu bingi okuviira ddala ku zi ice ages ez'enjawulo era ng'ebaddeko ebisolo eby'enjawulo okuviira ddala ku zi dinosaurs n'okutuusa kati ku bantu abaliko essaawa zino. Era mu video eno twebuuza nti ensi yatandika etya okubeerawo, tugenda kutunira evolution ey'ensi eno. Nyongera okujjukiza nti oli ku mukutu xpmediaug era nga tugamba osubscribinge ku mukutu gwa Fogo ogwa YouTube. Okuddamu ekibuuzo kifuina okuddirayo ddala ensenu gye yatandikira emyaka bilioni nnya n'ekitundu emabega. Mu myaka emikadde ensi yaffe yatandika okutondebwawo ng'evira ddala mu interstellar gases ne clouds ezaaliko mu biseera ebyo. Ebire bino byakola kusinga ne bifuuka spinning disk eyayina mata era ng'ekyo kyakola ebbugumu ery'amaanyi. Mu process eyo hydrogen yafyuzinga n'afuuka helium. Nga chemical process eyo ewedde, end result gye twafuna gye tuyita sani oba omusana. Era nga mu kiseera ekyo ne planet Earth yali mu final stages ez'okutondebwawo. Oluvannyuma lwa solar system yaffe okufuna star eyasookera ddala, mata eyali ku farthest points za spinning disk eno yatandika okwekunganya era n'atandika okwekwata ebitole. Clumps zino eza mata zezaali zigenda okufuuka entandikwa ya moons ne planets eziri mu solar system yaffe era nga ne mother Earth mwe yali agenda okuva. Clumps ezali wakati mu solar system eno zaali zikoleddwa mu gases ne liquids ez'enjawulo ate ng'ezaali zinnaanye omusana z'enjazi ezava mu planets ez'enjawulo ne mother Earth naye mwe yava. Mu ntandikwa planet ya feno Earth yali so active si mu bya kilasi wabula mu ngeri ya volcanic eruptions era nga zino zaali zamutawaana nnyo. Volcanic eruptions zino ez'enjawulo zava mu gases ez'enjawulo okugeza nga sulfur dioxide, carbon dioxide, methane ne gases endala era ng'ezo zezaakola atmosphere eyasookera ddala ku planet Earth. Mu biseera ebikadde planet Earth yatomerwa ebintu bingi okugeza nga asteroids ne comets ez'omutawaana era ng'ekyasinga okuba ekyettabu gye planet eyasija okutomeregana ne planet Earth. Okutomeragana kwa planets zino ebbiri kwakasuka enjazi ez'enjawulo okwetoloola orbit eya planet Earth. Oluvannyuma lw'ebbanga gravity yagatta enjazi zino ne tufuna omwezi kye tuyita moon. Teweerabira nti oli ku mukutu xpmediaug era nga tugamba nti subscribinga ku mukutu gwa Fogo ogwa YouTube. xpmedia tukugamba nti tambula n'okumanya. Mu ntandikwa planet Earth yayina zisemayanja oba zoyita oceans era nga amazzi agali ku nsi gaali mu form eya gases. Mu myaka bilioni 3 n'ekitundu emabega planet Earth yakulinga amazzi agali mu gas ya state ne gafuuka liquid. Bwete we tufuna ocean esookera ddala ku nsi era ng'ensi yaffe yali ejjudde amazzi. H2O endunga ye chemical compound ey'amazzi nkulu nnyo mu kusupportinga ekintu kyonna ekirina obulamu. 3.7 billion years emabega planet Earth efuna ekintu ekisookera ddala okuba n'obulamu era nga zo zaali microscopic organisms ezabeeranga mu mazzi. Emyaka we gyagenda gyetulula microscopic organisms zino ezabeera mu mazzi zakyusa definition eya life oba obulamu ku nsi. Planet Earth teyasigala nga water world okumala ebbanga ddene era nga yafuna continents ezasookera ddala zino nga zava mu mazzi olwa volcanic eruptions ezaaliwo mu oceans zino. Bo islands zibuno obwasookera ddala bwayitibwanga cratons. Volcanic eruptions bwe zaagenda zeeyongera planet Earth yafuna supercontinent eyasookera ddala. Valubara oyinza okugamba nti yali supercontinent kubanga bannasayansi batugamba nti Valubara eno yali ntono nnyo bw'ogigeraageranya n'ekitundu eky'eggwanga erya Australia. 2.4 billion years emabega microscopic organisms ezimu zikyuka era ne tufuna cyanobacteria eno ye photosynthesizer esookera ddala okubeera ku planet Earth. Bacteria zino zakolanga photosynthesis era nga ekimu ku end products za process eno ya photosynthesis ye oxygen. Bwetyo ensi bw'efuna oxygen oba omukka ogusibwa ogusookera ddala. Photosynthesis ne metabolic processes zino bwe zaagenda zeeyongera planet Earth oba atmosphere yaffe yafuna oxygen nga mungi. CO2 n'akenderera ddala ky'ova olaba nti by percentage tulina oxygen nga mungi okusinga carbon dioxide mu atmosphere yaffe. Planet Earth okuba ne oxygen omungi ensi yaffe yafurizinga era bwetu bwe tufuna ice age esookera ddala ku planet Earth. Nga atmosphere yaffe bw'ekyuka ne continents nayo zaali zikyukakyuka era nga zamenyeka bwe ziddawo era bwetu bwe tufuna supercontinent eya Rodinia. Rodinia eno yali supercontinent ddala era nga mu byafaayo ye continent eyasinga okuba ne land mass ennene
ku planet yenu ya Earth. Continent yenu na yote ya wanga la chinene iranga wajise banga ya breaking anetufuna continent mpya ya Panosia. Wakati we millions ze miaka bitano kubina ensi yafuna obulamu obupya. Iranga mubyafayo ekisere kyo kimanyikiddwa nga Cambrian Explosion. Tewera bidanti oli ku mkutu XP Media UG iranga tukugamba subscribinga ku mkutu gwa Fogo ogwa YouTube. Mu Cambrian Explosion yenu ebitonde ebya evolvinga byaina hard body parts okugeza nga spines ne shells. Mu kiseera kino ekya Cambrian Explosion trilobites bye bitonde ebyasinga okumanyibwa. Mu millions z'emyaka 40 climate oba embeera y'obudde wansi mu oceans yakyukira ddala. Era bwetyo Earth bwefuna massive extinction eyasookera ddala. Massive extinction yeno emayikiddwa nga Ordovician Salurias era nga ebitonde ebisinga ebyabeera mu mazzi byafa. Bwe butyo obulamu obusinga obwali busaasaanidde ensi eno bwe busaanyizibwawo. However, kino kyakola groundwork wa ecosystem empya gye tuyina okutuusa kati ku planet Earth. Wakati we millions z'emyaka 42 paka ku 35, emiti egisookera ddala ku nsi gimera. Era mu myaka egyo gye gimu terrestrial animals ezisookera ddala ziva mu mazzi ne zidda ku lukalu. Mu millions z'emyaka 25 planet Earth yali covered ne supercontinent eyasemberayo ddala eya Pangea. Ekyennaku ekyaliwo mu kiseera ekyo planet Earth yafuna massive extinction eyamanyi eno nga yemayikiddwa nga the Great Dying. Global temperatures ezali zinyira ku speed eyewaggulu ne greenhouse gases ezali ziyitiridde mu atmosphere ya Earth zasanyawo 90% ez'ebintu byonna ebyali birina obulamu ku planet yenu. However, massive extinction eno yakola groundwork ey'ebisolo ebyali byaligenda okuddamu okubeera ku planet yenu eya Earth. Wakati we millions z'emyaka 243 dinosaurs ezasookera ddala zirabwako. Era ku millions z'emyaka ezaddirira dinosaurs zino zafuga ku nsi. Njogera okujjukira zanti oli ku mukutu XP Media UG ku YouTube, TikTok wamu ne Instagram era nga tukugamba subscribinga ku mukutu gwa Fogo ogwa YouTube otambule n'okumanya. Era ne supercontinent yenu eya Pangea yabeerawo ekiseera kyayo era nayo ne breaking okukola continents zetulabako wano mu present year 2024. Milioni z'emyaka 65 emabega ejjinja eddene oba asteroid lyagwa ku nsi yaffe aho wennyini eggwanga erya Mexico we lisangibwa mu maserengeta ga America. Katastrofe eno yateeka enfuufu nnyingi mu bwengula bwa planeti yenu eya Earth era omusana gwali tegukyasobola kutuuka ku planeti yenu. Bwezi kyo dinosaurs bwe zasaanyizibwawo. Mu wave endala eyaddako ey'obulamu ku planeti yenu eya Earth, animals eziri mu classification eya mammals zafuuka so common. Milioni z'emyaka 6 emabega abantu abasookera ddala batandika okutambula ku planet yenu era nga abantu abo bamanyikibwa nga ba paranthropus. Nga wayise milioni z'emyaka 4 ba ale humans bano batandika okutambula upright. Milioni emu egy'emyaka emabega ba ale humans bano bakola man-made tool eyasookera ddala. Emyaka 80 emabega ba ale humans bano bayiga n'engeri y'okukontrolingamu omuliro era n'okugukozesa. Wakati w'emitwalo gy'emyaka 40 ne 15 emabega, abantu bonna abaali tebagwa mu ttuluba ery'aba Homo sapiens bafuuka extinct. Emyaka 10 emabega, baale humans bano batandika okulima era ne bava ku bintu by'okuyigga ne batandika okulima emmere gye baalyanga. Emyaka 25 emabega, ensi yatuuka mu kye tuyita Industrial Revolution. Mu kiseera ekyo ekya Industrial Revolution, ensi yatandika okufuna ku tekinologiya ow'omulembe era ne batandika okukozesa ebyuma okukola emirimu egyandikoleddwa abantu. Engeri ensi gye yali etandise okufuna ku tekinologiya omupya era nga n'ebyobulamu bitandise okutereera. Ensi we tutuukira mu myaka gy'18 nga ewezezza akawumbi kamu akabantu. We tuyingirira ssematalo ow'okubiri, ensi yalina abantu biliyoni 2 mu mwaka 1939. Era nga we tutuukidde mu mwaka 2024, ensi eteeberezebwa okuba n'abantu biliyoni 8 n'okusukkamu. Ekyennaku ekiriwo bwe tuyingiridde ekyasa kino eky'12 nga ensi eyina ekintu ekirala ekigisoomooza y'embeera y'obudde oba climate change. Awo oyinza okwebuuza nti ensi eyolekedde okugenda mu mass extinction endala. Gwe nange ndindirira video endala ku mukutu gwaffe guno gwa XP Media UG era nga tukugamba subscribinga ku mukutu gwa Fogo ogwa YouTube. Tambula n'okumanya.